Basibo ne bannyabo tubaaniriza ku Kyoto, Kyoto International, Kyoto Reloaded, YouTube, Kyoto Uganda, n'emikutu emirala gyonna tubagamba era tubategeeza mweyongere okwekumira ku Kyoto. Kye tugenda okubasaba olw'okuba nti gano amaka mapya, tugenda kubasaba musaasaanye. Tetutera nnyo okukikola naye kuweze ekyokukola mukimanyi, naye musharinge mu groups zammwe ez'enjawulo, obubaka buno bubeere nga butuuka ku bannaffe abo abatali ku mukutu guno ogwa Kyoto Reloaded, kubanga twabategeeza ne tubagamba nti abatamanya ngamba abamu baali batuzoganya naye ffe tubakuba mu Robadoba style. So ensonga lwaki twaggulawo omukutu guno. Nagwo gwaffe, amaka gaffe Kyoto Reloaded gakyali mapya. Ekyomukisa omulungi ndi n'omu ku ba administrators, omukulu Makanga, ensonga eyo ayinza okwongera ogikoonako. Kale tugende mu maaso tutunuulire ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga. Akamyufu k'NRM kalabye, bibaddewo amasasi mmundu, n'omu ku bakulembeze mu ggwanga akyogeddeko ala kwegamba emmundu ziringanga zibadde nga kalaamu, emmundu kwegamba ssente nga ziringa bijanjaalo. Kale n'otunuulira eggwanga lyaffe Uganda. Anyway, Ssebo mukulu Makanga, tukwaniriza, buuza kuba tulaba n'abatuwuliriza, tugende mu maaso. Ssebo mutesitesi, nsanyuse nange okuba nti onkyazizza mu maka gaffe gano amapya, ate wamu ne ku mikutu gyaffe emikadde gyonna kwetuli. Baganda baffe mwenna abatulaba, buli omu gy'asinziira oba nti otulaba, tukwebaza okuba nti weekuumidde ku mulamwa ogw'okuba nti oyagala oba wettanira naawe oyayanira okulaba nti tununula eggwanga lyaffe. Bakakasa bagamba okozesa Kyoto TV. Okay. Ensonga gy'oyogeddeko kituufu nti tubadde tuzoganyizibwa abatamanya ngamba nga bulijjo, era ensonga lwaki emikutu gino mutulaba nga tugivaako ne tudda ku gino, bagihakinga mugenda okukakana nga bapostinze ebintu ebikyamu, batukuba claims ez'enjawulo, batukola buli kimu, naye tetujja kkoowa. Kye tubagamba kiri ekintu kimu, ensonga bw'ekyusa amaaso ng'okyusa envubo, buli lw'ekyusa amaaso okyusa envubo. Ensonga lwaki tubagamba nti kati mulike Kyoto Reloaded, mukifollowing, ate era mulagire ne bannammwe, mubainviting babe nga bakigoberera, kubanga kati aguge maka gabe era wogenda okusinga okusanga waka waffe. Then n'Ekyoto, luli tubadde ku Kyoto ku YouTube channel, tubadde ku Kyoto UG, kati tuli ku Kyoto TV. So subscribe on Kyoto TV YouTube channel, kogenda okutusanga ngera kogenda okusanga waka. Kyoto UG nakyo kyazeemu obuzibu. Administratively tukoze shift, n'olwekyo tubasaba mubere nga mudda ku ebyo. Subscribe to Kyoto TV and like and follow Kyoto Reloaded. Ojja kuba osobola n'okufuna notification nga live zizze. All right. Kale Ssebo tweyanzege. Mukulu Makanga, ebintu bingi ebigenda maaso mu ggwanga lyaffe Uganda. Byokwegamba tebiggwaayo. Naye nga ebiriwo ennaku zino oba bibadde byakagwawo, twalabye akamyufu ka NRM. Akamyufu ka NRM katusobedde. Nze nali sirabanga kintu kifaananako bwe kityo. Oba regime bwetyo bwebeeranga ekaddiye egenda, oba kiki, wakati nabo bennyini olulimi lwe boogera tebakyalutegeera. Boogera omukwano gwange omunadde njogera naye nagamba, ojjukira abasajja n'abakazi abaali bazimba omunaala gwe Babeli mu Bayibuli mu byawandiikibwa. Nabo kwega batandise okwogera olulimi olutategeerekeka. Ekitegeera, oli amutuma mwiko aleeta mukyanga, oli amutuma mukyanga aleeta toffaali. Owulidde,
oli aleeta muguwa kumbe bamutumye musumaali kwegamba nabo bennyini olulimi lwe boogera tebakyalutege mu kintu ekyo kituufu. Mukadde wange neeyanziza nnyo neeyanzige. Ebyabaddewo byonna tebisaana kubaddira mu buddizi kubanga mwabirabye. Omuntu kyeyandibadde kati asinga okunoonya nti kiki ky'oyigamu, biki ebyokuyiga eby'enkokonala ebyavuddeyo ku mulundi guno. Okusookera ddala kyayambyeko okutangaaza abantu okumanya baani abatuufu abakola effujjo. Baani abatuufu abakola effujjo? Edda ffe twalinga tuwagira omupiira bwe gwaberera ogw'amaanyi ennyo mu Uganda. Naye buli lwe wabangawo okulwana wakati w'Express naddala Express ne Villa, abantu baagambanga ab'Express be bakola entalo era ab'Express balwanyi. Erinnya eryo ne litukalako nnyo nti ab'Express balwanyi. Ffe abantu kye baali beerabidde nti Express twali bagumu mu kuzaayo naye nga tetutandika lutalo. Eva twasirikanga ne tulinda olutalo linaalwo olw'okuba twabanga bangi n'obumalirivu bwaffe ne tuba nga tuwangula. Omusajja ekiseera kyatuuka twagambanga abantu nti si ffe tulwana. Gye buvuddeko emabegako awo kyatuuka ekiseera nga Villa yelwana yokka nga olubateeba goolo ne bwe baba be babadde balidinga bw'obateebera gwemu once they concede batandikirawo olutalo ng'emipiira bagiyiwa. Then abantu ne batandika okumanya nti abakozi b'effujjo tebaabanga b'Express kubanga Express yatuukako n'egumira n'okukubwa n'ebanga egenda kuddizibwa mu lejula naye nga tebalwana. So ng'ate bano aba Villa abaali batali nti bali mu kudda mu lejula naye olw'okuba nti bakubiddwa nga kibalwanya abantu ne batandika okwawula baani abaalwananga. Kati olwaleero mwalabye abakoze akamyufu emmundu zivaayo kyere, buli muvuyo bagukola, buli kimu ekitegeeza electoral violence oba political violence eri so much ntu abasajja bano nabagamba Katonda agenda kujja ajja time egenda to exoneratinga mpola mpola. They called us hooligans, they called us lumpen, they called us whatever they wanted to call us, but everything they called us has manifested in their primaries nga be balimu bokka. So you would expect wandewunyiza nnyo ogambe nti bwe babanga balwana bwe batyo nga balwana bokka just omuntu kuyitamu abe nti yagenda okukwata flaga y'ekibiina alwanye bw'atyo. What do you expect bw'anaabanga kati ate alwanira kukwata keeke ya ggwanga? Kuba theya tugenda kuba mu nsi y'abantu. Ekintu ekirala ky'olina okuyiga kyamaze okukulaga lwatu nti NRM nga NRM okwogera boogera naye it is only money that will attract people to the polling stations or where they gather from. Era nga they can't do away with it okujjako okuzigaba ekyere. Tebikyali biri nti tubateebereza okuba nti bazigaba. Kati bazigaba kyere, clips zitambula mpitirivu n'okutuuka okubostinga nga lyo alowooza nti bino bye biruma abayaaye. Ekyo kitegeeza gonna Uganda ategeera ezo bakuwaddeke bayita kataamu egenda. Next time kijja kuba kirala because they want to be that money zibagenda okubanga bagaba. Tulina okwebala nti kam singa mubakkiriza okuba nti baakubeerawo bw'otunuulira amateeka ge batayeeseteese financial ya gye tulimu eno emisolo gye bateese ku bantu, don't expect people to survive. Our economy is crumbling, but when after giving them 2 years tugenda kuba tetukyaliwo if things do not change. Omukulembeze agambye mbu
Ugandan shilling eri very stable nnyo. No, President Museveni, by the way, kati ate bw'omunenya era ndowooza abasoma psychology be babisoma oba n'abasawo abamanyi ku byobulamu bamanyi ku bulamu bw'omuntu. Waliwo stage omuntu gy'atuukamu nga tokyamunenya. Okay. Era nga oluusi osinga kunenya nnyo bamukkiririzaamu oba ababa bamuwuliriza. Right now President Museveni yayogera ne byakola ye yennyini zina limbo ng'omuntu. He doesn't know whether he's going or coming. So byalowooza byapulayinga mu nsi endala, Uganda endala gy'ataliimu, n'ebiri wano ku ground mu Uganda gy'alimu byanjawulo. Kati either naffe tutandika okumanya nsi ki gye tusaana okubeeramu, eno eya myth oba eya reality. Bwe tumala okumanya entuufu ey'okubeeramu, tumere mu yaffe eya reality, tunoonye ne solutions ez'okugitaasa okuginonora. Otherwise Mwami Museveni ali mu ddala nnyo. Yagamba ensonga ze yawanga agenda era yawandiise n'okuwandika. By the way, kikwewuunyisa nti Museveni takyaswala oswaza ndi ebintu bye yawandiise like 2 days ago, ayogera nga bwe yatandika okulwanyisa ekibba bululu mu 1961, 62 najja mu 80 n'amala n'agamba nti kati bwe yawamba mu 86 n'ateekawo emitendera egigoba ekibba bululu. He's talking about ekibba bululu okukigoba mu kubba kw'obululu wakati amidisiti okubba kw'obululu ekyeru. Fun enough, sinnawulirayo gye balumiriza muntu mulala ku bubbi bw'abaddewo okuggyako okulumiriza ye, mpozi n'omu gwe nawulidde yeekwasa mukyala we, ate era nga bw'aba omukyala yabbye era omwami gwe tulowooza nti era alinawo omukono. Kubanga ekiri overall mu kubba kwa kamyufu, ye yennyini ye yataganjudde ssemateeka waabwe n'abalagako kye baakola ssemateeka owaffe owawamu, n'amukakkanako n'amusobyako olw'empaka. Gwe okugamba abantu abamaze ne ssemateeka amazeewo emyaka egitaka wansi wa 2 nga bulijjo akamyufu kaabwe abantu abeewandiisa be bagenda ne balonda. Bw'okeera ku makya n'ogamba nti okusinziira ku kiriwo kati n'abatali bakibiina tukkiriza balonde era bakkirize balonde. They and then nga te banno totudde nabo kubagamba nti tukikyuseemu, gwe n'ogamba bugambe nti kikole. Raping their constitution yabawadde buwi ku ekyo ffe kye tubadde tutambuliramu kyasiiba akola ku yaffe eyawamu. Kati ebyo ebimu ku bintu bye tujja tuyigamu, mulina okukkiriza nti Museveni waali ali mu dayirema wakati tamanyi. Omanyi Abaganda balina ekisoko kye bagamba nti ali mu gwebusami. Omugga gwebusami baguyita Neemagaza. Kati naye bw'atyo bw'ali ali mu Neemagaza, omugga gwebusami tamanyi. Saying tulwanyisa abakozi b'effujjo, naye nga abakozi b'effujjo be baana baabo omunju, batambula nabyo basajja baabo ku lusegere. Tetujja kukkiriza kutta bantu, they are doing it. Tetugenda kukkiriza kuba bantu ate bw'amaliriza n'agamba nti ono baamukuba n'ennyumirwa, baamukuba enkuba gye nali neetaaga. So tamanyi, you just have to, oluli twali tulaba mutabani we nga yakola ebyo, yavaayo n'adda mu by'okwesooka emmotoka z'abantu eziyitawo nti neyo yange, kati tulaba kitaawe yaavuddeyo. Finally tulina okukkiriza nti in a failing state, bwe mala okutuuka mu stage yayo ey'okutaano, kubanga state formation eyita mu stages 5, but once it reaches the 5th stage, the downfall stage, tesobola kudda mabega. Process eyinza kubeera slowed down by time, nga ekigireetedde ekyo be bano abadde baagala okuteekawo enkyukakyuka
okuba n'ebintu ebiba distractinga ebitonotono most especially nga biri mu bo bennyini ng'abantu. Era ffe ng'aba movement eyagala okwenunula wano we tuteekeddwa okuzibukira amaaso ne tutandika okufokasinga ennyo ku struggle yaffe than ebintu etujja ku mulamwa omutuufu. Kubanga we focus on such small things ne bitujja ku mulamwa, we shall buy them more time, and that time could bring in more casualties than we anticipated. So singa tu concentrating ku ssaawa eno ku struggle ne twesonyiwa ebintu ebitujja struggle, tujja kukendeeza omuwendo gw'abantu oba ogw'ebintu ebiyinza okwonooneka nga tuli mu process y'okwenunula. Kubanga yo process bwe mugitandika tedda mabega. That is why we chose a revolution. The revolution only settles for a win. Kati bwe muba nga temweseetinze bulungi, yes muba mujja kuwangula because all factors eziriwo ziba favoringa. Naye buli lwe muba n'ebibabuzaabuza nga mmwe temuli tedde, muli awo muli aganaga, mugenda naye nga mulwawo mwongera ku casualties zammwe. Okay. Simanyi oba ekibuuzo kino era nkikubuuze naye kwegamba kubanga omukulu ono ye agambye ebintu bya concentrate for over 35 years byabadde ayogera buye defense, simanya security, simanya mbuzeni ebitala bijje mpola ibana emyaka 35 kwegamba olutalo lwefuna alya eggwanga liri static tenda maaso naye mu bwongo ye ali mu defense security simanya biki. What is going on? Ebirala byo bifiiridde ddala emyaka 5 naye ate nga mukulu Makanga tubyetaaga okugjako ng'ogamba nti Uganda oba kwegamba oba tujjewo oba tujjeerewo then tuleete Uganda kwegamba empya, which is true kati kyetuliko kyetuzimba kati right now, naye tulina ate tukyali balamu, enguudo tuzeetaaga, amasomero tugeetaaga, amalwaliro tugeetaaga, naye to him that is like nothing. Birabika biringanga kwegamba ebiteetaagisa. Yes, security emundu nezibanga emundu ziringa bijanjaala, abasirikale training n'ayisa abasirikale n'ayisa simanya bameka kenda simanya kanana mitwale abawe emidaali 10,000 banna ebirala byo tebyetaagisa. Ensonga eyo ntufu Mwami Museveni abantu abasinga baagaana okumutegeera. Akozesa ekigambo ekisobola okwatractinga omuntu omugoberera naye ng'oteekeddwa okulowooza emirundi ebiri, kubanga kyayogera kiba kituufu naye nga weebuuza ategeeza ani. From day one yali akooninga bannayuganda, bakadde baffe nga abakwata amateeka okubayingiza okumulwanira olutalo, yabagamba tugenda kwenunula. Nabo ne balowooza nti bali mu bagenda okwenunula, yet yali ayita emabega eno n'akola ebikolobero ebibaleetera okulowooza nti basaana okwenunula, ne batamanya nti ye kwe basaana okwenunula. Ye yali ayagala okwenunula ng'omuntu, afune obwogerero, afune obubuddamu ne wawaabeera. Up to now olwaleero principals zemu n'ayisa challenge nga kukulaga obuzaale bwe, alage ne bajjajjaabe nga naye bw'agenda okulaga ababe at least 10 or 7 generations, naye alageko gy'azaalibwa because naye nyini takimanyi ng'omuntu. Wabula bwe yali atuula yalaba bannayuganda tugenda kwenunula, kumbe yali agamba nti boka kiriki kaabwe ak'abanoonyi b'obubuddamu kabajje beenunule baveeyo. Bwe baatuukanga ne badda mu lulimi luno olulala, ennimi ezaabwe ezibaawula nga bannyonnyola abantu nti tuteekeddwa naffe okufuna we tuyimirira. Bano be bantu abatuufu b'okusuula
ensi tugibajjeko tugyetwalire tufuuke eyaffe era yekaweefube gwe baliko. Bwakugamba nti kati essaawa ya leero ayogera ku security, ayogera ku defense, ebintu byakola gwoba olowooza defendinga ggwanga, eggwanga terinabeerako na threat yonna eva bweru. Ekitegeeza ye mwami Museveni nga mwami Museveni abantu be yadeclaringa nti be balabe be bannayuganda bennyini, kyova olaba yeetaaga defense against the people is leading. Kyova olaba n'ekibiina kye ng'ekibiina mwatambulira, it is a resistance movement. You would wonder a ruling party to be a resistance movement. What are you resisting other than the will of the people? Kati ebintu bino muteekeddwa okubimanya nti Museveni akozesa kacuwadi, ebigambo byayidinga mu plain sight. The defense is aiming at is to defend his family and their family interests. Lwaki yakugamba to wrap it all ndi takolera bantu ye yekolera Okay. kati okuddamu okumuexpectingamu okukukolera nga wali yeeyogerera mu kamwe then bookiri baggwe ng'omuntu. Nze we mbagambira ndi leave Museveni to say whatever he wants to say. Nga bwe kiri nti kuba mu Uganda la only right omuntu gy'aba nayo ye y'okusigala silent. You have a right to remain silent forever. Era kyova olabanga ne UCC walabye baleetako amateeka amalala ag'okwongera okubaziba emimwa. Nago kugereko. Okubaleeteraga amateeka ag'okubaziba emimwa. It is only one right they want to exercise. Keep you remain silent. Iyo yabakkiriza okuba nayo. Zino ezisigadde endala waakuzirinyirira nga bw'ayagala because to him they do not exist or else we don't appear to be human to them. Nga bwe mwalaba ekyali e Rwanda bwe baali betta, they used to refer themselves as cockroaches. Era mweyo ndaba mwatulabira. To them batulabanga biyenje ebisaana okufuuyira dduumu. Ensonga lwaki he imports too much, he invests too much in the doom. Insecticide gyabula nze mundu. Kyovula bwe zivaayo ne zikuba abantu. They will always come up with statements ez'ekisiro. Spokesperson w'amagye entungamu wa poliisi entungamu yawandiise statement n'agamba nti okugeza we bagezezzaako okwikiza mmotoka mwe baakubidde oli omusajja Dani ono Olukutana mwe yakubidde Dani, beetegerezza nga emmotoka ebiwundu ebigiriko birabika si bya masasi naye nga waliwo object endala eri sharp gye banaba ku identifyinga. Kakati oyo eyo statement okufuna backup yaayo bagidrivinga kuwona omusajja gwe balowooza nti mugezi, mukwano gwatamala emirundi oba gundi we patana we gwayita ntwe ya pusi, ye yasoose okuvaayo n'agamba nti bino ebintu olw'okuba tewaliwo vidiyo ekuba waliwo ng'onaasika ku musajja emmondo n'ogikoki nga tebalinawo gye balirizinze ng'akuba amasasi. They can twist it, but twisting bagambi there should be another object gye bayinza okussaawo, a sharp object eyakubye ebituli mu mmotoka n'ekuba ebituli mu ndabirwamu n'ekuba ebituli wawa n'ekuba n'ebituli mu muntu. Kati n'owa poliisi naye n'agamba nti waliwo akantu ke nawulidde ng'ayogera omusajja tebaamulikodinga ng'agamba nti ekizibu kye tulina nti ne intelligence yaffe ne basayidi n'obwoba wa ssente ez'enkanawa tebasobola kufoginga musango, tebasobola kustaginga musango omuntu n'atagubuuka. Kati to him he thinks he is smart
when he comes up with such an argument ajja kuajuinga ekintu kiggweyo owa poliisi olwakimulaze ne bamugamba nti osobola okugamba nti teyabadde emmundu tewaliwo obukakafu bulaga sijja kusobola okukizannya lukutana tumwejeereze but nze mbagamba ekintu kimu whatever happens tusigale nga tulwanirira kimu kyakunonola ggwanga ebyo byonna tugenda kubitereeza ngaebbanga tumaze oditereeza odikwata mu ngalo. That is when we shall choose tugambe nti okusinziira mu bibadde biriwo ono omulamuzi yaggwamu ensa. We are going to write off certain professionals baveewo lwaki during this time where people had to fight for their integrity bemazeemu, and to them they sold their souls, they sold their conscience. Nga agamba wakiri kansigaza omulimu ne bwe nnaakola ebintu ebyekisiru. Someone tells you omulamuzi omulamba ne bagamba genda oyogere kino n'oyogera bwogezi n'otofaayo ku bantu bagenda kutwala batya ne ethics z'omulimu gw'oliko ba profession gy'olimu tozirowoozezaako. So you cannot have a new Uganda and continue with the people that lack integrity. To him yalinga bayagala bwe batyo. Of course yakikugamba dolaba yagamba abantu bali nti bring me an opponent from the opposition ali serious tekinkolera wakirireeta omuntu eyebako. He wants jerrycans, empty jerrycans, leeta ekidomola ekyawo bwe bati mu parliament for as long as he okulonda. Kwegamba bannayuganda tebava balina muddala magezi be bagamba mbuzaake yeeruma amatu gundi yekola tebatubalira muddala magezi kwegamba. Olina abakwata zigi n'abanyola zigi nga bwe yaveeringa mu mmotoka n'atuuka n'agira na pikipiki n'atomera omukazi pikipiki n'emukuba ne bajja ne bamuggyawo bamuwadde first aid bamugyewo bamutadde ku bodaboda bamututte emulago naleeta video evidence ng'ebyo byonna zigi okutambula okujja okutomera bamuggyewo bamuwadde first aid bamutadde ku boda bamututte emulago byonna nga byali mu ddakiika egi mu bweti bannange kati n'otunuulira omusajja eyayimirira ng'ayogera ebintu ebyo ne bakuletera n'ekifaananyi ng'ali engege ng'olaba engege eyinza okuba nga yali emusingako. Kaakati mukulu makaatu kakati ebyo byonna tubirabye tukoze tutya? Bulijjo alina bulijjo kyotugamba naye okwejjukanya. Yes, ekintu kye tulina okukola bannayuganda tujjukirenga always nti omuntu okukufuga mu nfuga embi okukusibako ekintu ekikyamu kyonna kyasooka okukola awangula bwongo obwo bwakujjako. So nga obwongo kyekyokulwanyisa kyokka ekirinakyo Katonda kye yatuwa. Ekyo kyekyokulwanyisa era Katonda olw'okuba yakiraba nga kirinakyo nga tekyamugaso nnyo gye tuli yakiteeka awantu nga you cannot access it physically. Era oli bw'aba nga ayagala okukwata ku bwongo byonna ebikwata ku bwongo biri psychological. Omuntu alina kuzannya buzannyi alina kweyambisa bazannyi tasobola bukwatako physically. Bw'obukwatirako physically ne bw'oba gwennyini bwo ekivaamu kuba kutabuka mutwe. Kati obwongo buno naawe olina okuyiiya okoze otya okubuwa defense. Bw'omala okubuuka ku nsonga n'otegeera nti kati kino kiba bwekiti n'oddamu n'ogenda control ku bwongo obwo olina okusawo firewall nga tokkiriza ate external force kuddamu kubanga ebucontrolinga. Kino kye tukola ku kyoto change the mindset of the people. Olina okukkiriza nga zo no-go zone. Olwaleero tuli basajja bakkiriza mu ddiini. Oli mukkiriza mu ddiini musajja pasita mulamba
nze nange ndi musajja mukkiriza mu busiraamu bwe sirina banka gye ndiko naye nina ekizibu eki nekkiririzaamu nti ebyetaagisa okuba ebyamakulu ebyo byombi bina sikyetaaga seeka kunzijukiza era seeka mulabye simulabye nina we simukkiriza kutuuka kati eddiini njikkiririzaamu bulungi nnyo naye nafuna kkowa nabyetulagira nti kino kati kitegeeza obwongo bwange sikyaganya wadde seeka kujja bwexplainingira ebinkwatako wakati wange ne Katonda mbimanyi ku mutwe mu bwongo bwange mbimanyi ku mutima ku mwoyo kweri naawe omuntu bw'otyo bw'oteekeddwa okubeera. It is not a must that when you want to talk to your God you always need a mediator. Singa Katonda yali yeetaaga aba mediators babeerengawo mu bulamu bwaffe nga twogera gy'ali abo bandikuzaddenga naye nga bagamba nti ozaaliddwa nti ma ozaaliddwa naye ono yajja okwogerera eri Katonda nga we sikkirizanya na muntu agamba muntu nti the only language Katonda gy'awulira yino ekyo kiba kya kulimba kubanga why would he create languages ezatawulira and if people died before accessing certain languages zemusuubira nti zaawulira how will communicate with them yet you believe in the hereafter that in the end we shall meet him atubuuze obulamu bwe tubadde tulivinga ku nsi tubulivinte tutya anaayogera atya ne bali abaatukulembera bataawulira ku lulimi luno lwogamba nti lwe baali balimu gyawo baayi bw'otambula ensi nga nze kati bwe ngitambudde because at least ngitambudde. I've been in places where people have never had even a word of from English. any of those foreign languages zemuwulira. I mean religions zemuwulira. When in Japan they're just learning Christianity and Islam and you cannot even have 1% of people embracing all the religions combined. Ngugase foreign religions nga bwe ziri toweza 1% ku bajapani wano nga bazembracing. Ekyaki weziri ezisinga obungi naye gyosanga n'ogiraba nga cathedral ennungi gye bazimbye obulungi teba kyaki yakusabiramu mu maaso eba yakuwasizaamu buwasiza abantu genda kwekubisizaamu not even a priest okubeerayo nti abagatte no kwekubisizaamu bifaananyi nawasa embaga. But you think that these people are all going to hell? No. Katonda yebo yabakolanga ki? What about us? Look in the chain of prophets. Have you ever heard of an African prophet? And the people who brought religion to our side, they tell us that the only image they give us in a black image comes with Satan, Lucifer. Ne beerabira nti ate ebitabo byennyini ebyeddiini byogera ku Lucifer ng'eyali malayika eyali asingwa mu banne obulungi na buli kimu kati ate gwe bafuudde omuddugavu olw'okuba yamala okusobya nnyonnyola ensonga perspective gy'otulabyeko kati obwongo bwaffe tuteekeddwa okukola ki okulaba nti waliwo bye tutakkiriza kale oli ajja kugamba yes tukkiriza sitaani gyali yanyiza Katonda yes na malayika but don't associate him with Micah because I did nothing to God and I don't know the reason as to why I was created black. Ebirala byonna nja bikkiriza but that is a no-go zone. In my race, I respect yours and you have to respect mine as well. Kati naffe bwe tutyo bwe tuli mu Uganda embeera y'ebyobufuzi kino kyekiseera wototeekeddwa kuwa bw'obanga wabuuka n'otegeera nti ebintu bitambula bwe biti n'otandika okulaba ebintu nga bwe bikolebwa n'otandika okulaba ebintu nga bwe biteekeddwa okubeera. There are people you can no longer grant access to your brain. You have to limit
the number of issues you load in your head. Oteekeddwa okubanga ofaayo kati ku biki by'oteekako essira. Waliwo by'olina okubanga kati essaawa eno luli twalinga tunyumirwanga ng'osobola osanga abantu nga balwana n'oyimirira n'olaba nga tukyali bato. Naye kati ku ssaawa eno muwasiwasi w'okunoonya ssente nga bwe kiri, I don't think Mark okuggyako nga nkulabye nga nti nyimiridde nkutaase mu mbeera, but standing to watch you fighting tekikyali mu bintu bikinyumira. Era bwe mbasanga mulwana, nze nga mu Kampala bwe nsanga abantu abalwana, I would anticipate nti bano bayaaye bali kukwe lwakwagala kusala bantu nsawo. They stage up a fight so that abajega baroba mutandika okulaba ngena abaana bakola. Kubanga ebyo babikola nnyo. Bagiyita ggaali, muba mukyalwana, befuula abalwana ne bakola batya ngena ababasala ensawo babajja babayisaamu eggaali. Eggaali ebayitamu. Kati wano we tuli mu struggle naddala abali mu struggle nga bwe muli. Wano we mutateekeddwa okuddamu ku budde bannabyabufuzi. Singa politician. Kubanga kati essaawa eno njagala mbabuulire nti bw'ogenda okwegereza ne bannabyabufuzi kababeere abali mu struggle nga bwe tuli. They are doing things ku bannaabwe ebikwewuunyisa. Someone blackmailing the other simply because gw'oyagala abantu bakyuse obuwagizi babuzze ku ggwe. Abantu batandise okukuba bannaabwe mu posters nga aba movement. I know. Abalala waliwo ekiwandiiko ekitambula kyenalabye bataddeko Seggona. A very, very disrespecting document. Naye bagitambuza. Badde sinnakiraba ekyo. Weekiri ekiri ekiwandiiko ojja kukiraba. I'll share it with you edda. Okay. Gwe munnastruggle aliwo kkiriza ebintu bino nti gwe wekka gwe muntu ali genuine mu struggle eno. Gwe wekka abasigadde bonna tulabe nga bw'otulaba, naye gwe wekka gwe muntu ali genuine mu struggle. Akakodyo ka Mwami Museveni kakozeseza n'abantu be nti ku ssaawa esembayo batandika okuvaamu nga mubadde nga mubagoberera simply because mwanguyirwa nnyo. Omuntu bw'atandika okuvuma mwatandika okuwemula mugenda mangu ne mugoberera. Najja ne yeekalakasa n'akola byakoze. Nabagamba nti gwe bw'oba oyagala okukakasa nti abantu abo bakozi ba Mwami Museveni, gwe naawe bikole, kole kikifaanaanyiriza olabe. Kola bukozi kikyefaanaanyiriza ogenda kulaba. Naye bano they are the same people. Abeera ku eno TV n'avuma, n'abeera ku eno radio n'avuma, n'agenda ku n'akola ata. Gwe ne buba tovumi okukola posti. Olwaleero mbadde nkola program teesa nange kugombolola. Waliwo mu lisena wa follower wa form azze n'agamba nti just olw'okuba abadde apostinga nnyo ebintu ng'ayambadde reedi apostinga ebintu bya Kyagulanyi, kitaawe bamutuuseeko bamuyita n'amugamba ajja mutuukeko amubuulire akendeeze. Kati ono apostinga mupostinza ebintu naye ebyateekoledde wabula byasanze n'abyongerayo bwongezi. Batandika omugambako. What about these ones abavaayo ne bagamba nti bavuma? So n'avuma ne mumugoberera later on ajja abagambe kati nkyuse nzizeeyo era eri. Mubuuze byabadde ayogera biba kuliko kikyuse. Gwe yayingira struggle ng'oli genuine, oyina ensonga ezakuyingiza. Kale vaamu nga zizzeewo. Especially baganda baffe bafudde mu eno struggle. Singa ogamba weekwata ku abo nti gundi yattibwa, Lieutenant Bukenya yattibwa, yattiddwa misana, attiddwa motoka ya poliisi, yali avuga mukyala naye obujulizi baabubuza. Kati nyweza omutima gwo ne struggle ng'onywererera ku Liita, waakiri ogambe nti kankituukirize kubanga Liita yafa kino kyayagala okutuukiriza. Kati ensonga eneekujja mu struggle lwe lunaku lw'onookera ku makya n'olaba Liita ng'atambula ku street. Bw'omusanga ku street ng'atambula then struggle giveemu kubanga ekibadde kikusibye mu struggle ye Liita eyagenda mu struggle.
baki museka mwa bazigi badani kyeyune bayasini kawuma bwo wali oyagala omukwano gw'abangi mwoyo gwa ggwanga kirumira omusiraamu naddala baganda bange abasalafu mbakubira omulanga nti bw'obanga okyajjukira eddoboozi lya Seeka Abdulkarim Ssentamu bw'obanga okyajjukira eddoboozi lya Seeka Abdulkarim Ssentamu erya Seeka Muwaya abo bw'oddangamu n'obalaba ku street nga batambula va mu swago naye bano abasigadde bw'olaba takulimba takubuzaabuza oyo alina naye ebibyo ebirowoozo ebibye ng'omuntu gwe nywerera ku bali abattibwa mu bulyazaamaanyi nywerera ku abo abattibwa mu bulyazaamaanyi bw'okendanga n'osanga Abdulkarim ku street najja nayimirira emimba lyakusaaze swago giveemu ku olwo wosaliza salaamu muswalabe pa swago giveemu naye ebbanga ly'omulaba nga tanna kujja sigala ng'onoonya obwenkanya kubanga abaamutta naguno gwakabalayika bakyalya butaala batambula abaana ba Abdulkarim Ssentamu baafuuka bamulekwa abaana ba Seeka Muwaya baafuuka bamulekwa lwaki abafuuka ensonga lwaki baafuuka bamulekwa be bayaayana n'enkya bajja kufuula ggwe oba okufuula abaana bo bamulekwa lwaki owulidde n'ekibi okirabye ng'osobola okukiggisaawo omukono gwo ogaanye osobola okukiggisaawo olulimi lwo weetiriridde osobola okukikyawa nakyo kikulemye ggwe okyuzinze kwagala kyagale lwaki kubanga bakoze ssente obusente obutono baamiru batandise okutandika okusaba ssente ffe Pulezidenti Museveni naffe tuwe naffe twala tuwe omusiraamu tasaba bakugamba mu kifo ky'okusaba waakiri genda otyabe enku otunde so baganda bange mbakuutira mumanye nti struggle gye tulimu ebyatuleeta mu struggle okujjako nga biwedde ate ggwe buli lw'obitunuulira nga toddiranga obuwagizi bwo oba amaanyi go mu struggle okwagala ku struggle n'okuteeka mu muntu nti gundi bw'aba akyayagala struggle nange njagala beera n'ensonga nga zizo ng'omuntu binafusi gwe nga ggwe era nsuubira bwe tunaakola ekyo ndaba nga struggle tegenda kutulemerera ate ebbanga lye tunaabeera lyosigala nga gw'okyagikiririzaamu esigala namu era ejja kuwangula Okay, tuyita wano mu comments z'abalabe baffe nabo bannaye nammwe tubeera nammwe si kubaleeka out. Anish Namara nga ekyo ensonga eyo nnyini yajjaffa gy'obadde oyogerako okugamba gwe nga gwe weebeereremu agambye nti ye alina kazi wa mami we musirikale. Namara yakola video nti yalaba video gye nakola ku Museveni n'atandika okumumanyiira naye namuwa levo n'akakasa olidde kyekyo kyogera nti gwe nga gwe olina kwegamba not because of somebody else kyetuyita okwebeereramu ate kasita you need to identify your purpose as a person olina okwidentify nga purpose yo ate temubamu maanyi olw'okubanga abantu beewamwe tebakkiriza there are still other people who will understand you kubanga tetugamba nti nabbi taweebwa kitiibwa gy'azaalibwa nabbi gye bamuzaalidde taweebwa kitiibwa Fumbaka Solomon Lama yazaalibwa mu Makka naye n'obusiraamu bw'atandikira mu Makka naye ekikwewuunyisa teyasembayo okununula bamuyisa bubi ne batuuka okumugobamu ate n'agenda e Madiina ne bamuwelkaminga ng'era beewuunya n'okwewuunya abantu b'omu Makka okubanga ekirabo kya Katonda kye yabawa bakyekambye kati ekyo kyekibeerawo nze nkugamba muganda wange nti tofa famire yo ne bwe baate bakukkiririzaamu gwe nywerera ku struggle abo bagatte gamba bugambi mu mutima gwo nti Mungu bw'ali batusobozesezza okubanga bakyali balamu kambagatte mu bengenda okununula because abantu tuyinamu eyo elementi y'embuzi oba ogitwala ku ttale kujja gy'otwala okulya naye ng'ewalira
so muganda nga yeeyo totya abantu bwoba tebakukkiririzaamu gwe kasukiririza mu struggle ejja kugwenda egenda kubuka. Wow. Mukulu Makanga, abantu abasinga abantu abasinga basiima mirimu gy'okola. I like the way this gentleman articulates his political rants. He has his rants. Sebo oli mutuufu nnyo, nze ku struggle mwenfiira, oli mutuufu teacher. Basically bantu bakkirizigana naawe Mukulu Makanga, sinalabayo any negative comment, naye kakati this is my school of thought Mukulu Makanga. Simanyi mpozi wakuba ndabyeko nti ebisaawe bagenda biggula, balina gundi ekiwandiikawo kye bafulumiza, ngenda kiyitamu abagundi abasiba aviation authority, naye nga abantu abasinga wano nze ndowooza bali mu diaspora eno Mukulu Makanga, naye abantu abali ku ground bakoze batya? Ate kati buuyo n'emisolo gijjo kati sima badde ku misolo, kati ate bazze kusaba lukusa bw'oba ng'ona vlogging oba ndowooza ng'ona waakinga n'okuwaakinga videos zaffe zino sima baba banaddamu n'oziwaakinga, baba bajja ku OTT kakati ng'ate kusaba lukusa. Bakoze batya abantu abali ku ground? Ebyo ebisinga bulijjo tubaze tubagamba nti era neebaza nnyo abantu baffe abadde bakutula mu videos zino. Emisomo gino ne bagikutulamu ne gisobola okuba nti gituuka ku bantu n'abagisaasaanya. Era maaso awo tujja kusaba n'abantu abalala. Waliwo initiative ezeetaagisa emisomo gino giteekanga ku flash, ogiteeka ku disiki abantu babutambuze. Ebintu bye tusomesezza ebbanga lino emyaka ebiri abantu okubuuka. Exactly ebintu byennyini bye twetaaga. Omuntu obitadde otya ku mwoyo, ozimbye otya omutima gwo okubeera nga gwe wennyini gwe kyakulwanyisa ky'okwenunula. Tolowooza nnyo ku kufuna byakulwanyisa, wabula gwe wennyini fuuka ekyokulwanyisa ng'ogenda okuba n'amakulu nti byonna bye weetaaga bibeera muno kasita obisowalinga mu bwongo. Eyo ye paati gye batayinza kukwatako. Mukulu Makanga, ate kati nzeeyo ku theory. Mulimu mu bwongo ka paati akakwata ebintu, akakamemorizinga ebintu, ne ka paati akakuleetera okufiiringa, ne ka transmittinga message, ne kagireeta gy'owulidde oba mu matu, ne kagireeta ne kagiconnectinga n'omutima, ne kateekako impact ku mutima gwo. That feeling akaleeta feeling. Ako muganda wange tebalina we bakakwatako, oli ne baakola atya. Manyi lwaki nja kugereza ku luyimba. Bw'ofunanga oluyimba olukukwatako ku mutima bwe pa, embeera yonna gy'olibeeramu, oba onyigirizibwa otya, oba okola otya, oluyimba olwo we balupuleyinga n'oluwulira mu matu be pa, omutima guddamu ne gufuna ekintu kiri. Ne bw'obeera mu nnyiike, ne bw'obeera ng'oziika muntu gw'obadde owulira ng'oyagala ennyo, oluyimba olwakunyumira ne lukukwata ku mutima n'olwala oluwulira oba nga someone alupuleyinga n'owulira sawundi gye lukubidde, kali kagundi kaddayo. Kati awo tebayinza kukwatawo. Awo wennyini we mbagamba nti ddira obwagazi bw'enkyukakyuka obuteeke mu kifo mu mutima gwo omuntu w'atasobola kukwata. Awo bw'onooba ng'otuuse ku eyo levo, ojja kwekanga nga tojja kubanga bano be baawadde emmotoka, be bawa kamera, be bawa laptop, be bawa ebitole by'emmere, be bawa ente, enkya n'ayogera oluddi kyabo. Tojja kubanga ono awulidde nti bakuba batta n'atya, kubanga awulira nti bakuba ne batta, abamu ne mu mutima gwe tannassaamu kiri. Mu busiraamu tugiyita, mu Luwarabu ebeera akiida. Tonnafuna kukkiririra mu Katonda nti obuyinza bwonna obukukwatako n'ebikuliko Katonda yasalawo. Buli lw'olitandika okutya nti bannaye Museveni akuba, akola ki, atulugunya, atta,
gwe kkiriza obagaana nti ebyo byonna Museveni asobola okubikola naye Allah yatta ate ng'okufa takukyusa ng'essaawa yakwetuusi. Bw'omala okufuna ekyo ebintu ebisigadde byonna bijja kuyita ku matu. Ojja kuba tokyatiisibwa, ojja kuba tosobola kugulirirwa, ogenda kuba tojja kusobola kubeera compromised mu mbeera yonna. Kati wano wetulaga batuggyeko buli kimu, bagamba kati n'okulaba blogs olina kubanga osobola kusaba lukusa n'okola ki. Nga bwe mwalaba amateeka bagabaleetera abayimbi nti bw'aba ayagala okuwandiika oluyimba alina okusooka n'akubira najja n'ategeeza aba insi simanyi abakitongole kyaki n'abagamba nti muwulire njagala okuwandiika luyimba oba nduwandiike naye sooka olutuyimbire mutya nti sinaba kulufuna naye mbadde njagala ndufune kale kati tukukkiriza yagala okulufuna kati ngenda dduwandiika ntandise dduwandiika muluwuliremu. Abatamanyi kuyimba be baba bakubuulira oba byoyimba byebyo byoba oyimba oba byokyuseemu. So embeera eyo gye tulimu gye tutambuliramu ebintu byonna ekigenda okubimalawo eddagala liririmu kwe kukeera ku makya ne tujjukira nti bino byonna tubikkiriza lwakuba obwongo bwaffe bakyabuyinako ekitundu nga bakikontrolinga. Njagala bakakasa ekintu kimu nti Uganda nga Uganda y'emu ku mawanga agasinza okukyusa obukulembeze bwagwo butya ng'ovudde ku bassekabaka abaali bafuga ebitundu eby'enjawulo ebyesudde. Twafuna obukulembeze obwawamu obwasooka nga tufuugibwa bazungu, gavumenti eyawamu ekipooli naye ng'efugibwa Andrew Cohen gavana, nga directives ezijja mu Bungereza direct ne zijja ne zitukolako wano ne batandika okubawa titles kati ono excellency ono ani nga bo babibatolerako. Bwe tumaliriza bajjajjaffe balwana bagamba tukoye Fugabbi, tukoye obufuzi bw'obumbula, tukola mu Kasambo, tukoye ne bayita ne bagamba nti akale pressure eyitiridde, pressure groups nyingi kati tubateeredde obwaze 62 ne batuwa obwetwaze bwatambulako emyaka wagindaba gyali ena. Obote ne yekyankula n'atabaala kabaka okakananga Obote awandi 66 Obote n'awamba naye bwe yatambula 66 awambi yatambulako emyaka 5 nsanvu Amini n'amuwamba. Amini avuga 79 naye ne bamuggyako gavumenti z'ekipooli zireese Lule nnaku 6 zireese Binaayisa zireese Paulo Muwanga baba n'Obote akomyewo Lutwa Museveni Muwanga Obote Lutwa Museveni essaawa eno Museveni yaliko. Naye gavumenti ezo zonna nga bwe zigenze njagala mujjukire tekuliko n'emu gye tusoma mu byafaayo nti bwe yali eggyibwako nti oba omukulembeze ono bwe yali aggyibwako amagye ge baali baagatumye Juba nti tegaaliwo baali baagatumye nti poliisi yali teriiwo. We've never been there without the police. So bino byemulaba nti Museveni abayintimidating agenza atendesa abasirikale afulumiza akanana afulumiza emmeka agenza akoze ebbatuuni akoze atya. Ekisooka singa abadde w'amaanyi ng'alowooza nti byakola by'amaanyi. One, there is no reason as to why he would broadcast amagye g'atendeka. Naye okugabalaga is to exaggerate. Nabagamba nti ekyambalo ekikifuula ekyebibombola. One, asobola okamafulaginga ne yeekweka wali ekisiko ne otomulaba bulungi n'olowooza kisiko. Naye ate bw'obalaba nga balinga batambula bwe bati olw'ebibombola ekibombola ky'exaggerating omuwendo gwabwe n'otofuna bulungi figa. Naye gw'ojjukira ekintu kimu mu bibombola muno mulimu omuntu alina obulamu nga gwe bw'olina. Mulimu omuntu alina obulamu nga gwe bw'olina era nga bw'agamba nti asobola okutwala obubwo era naye ekitwala obubwe tayinza kikomako. Ekitwala obubwe abasajja baffe emitima kikomako. Sajja yagambye ejjo lukutana simanya gundi ono mbola waffe twatta simanya half a million people naye tubuulira ono omuntu omu anda
ekiseera kyekyali kyabo jjukira nti half a million people be batta nabe essaawa zaabwe zaali zituusa ate era yenteekateeka nti katonda yali abateeseteese tebalina kugenda ku olwo but none of these people who are saying arrogantly nti twatadda tututiisa kino knows where he is going to die. Oh, yes. And I'm very sure bw'aba afudde tasobola kuzuukira nange mbanga Thomas bwe yawakana ku Yesu paka nga bamulaze ebibatu kati oyo abo ebintu ebibatayinza kubatiisako nze by the way Lucy n'okubiwuliriza siwuliriza but for purposes of at least analyzing people issues for tusomesa abantu nti owaye ekiri bwekiti ne bwekiti ekyo teba kikutiisa kubanga intention y'okukyogera yakukutiisa ggwe. Nina omuntu gwe nagamba yangamba nti naye ggwe ebyo yogera bajja kukwata Museveni ajja kukwata nengamba okay Museveni asobola okunkwatako era naye gwe Museveni n'akukwatako koze okay gwankwatako you anticipate asobola kunkola ki kyasobola okukola kyonna kisobola okukinkola asobola okunkwata asobola okuntulugunya asobola okunzita ekisembayo kyasobola okuzita ate kikwewuunyisa bwanzita buba buwanguzi bwange kuba mba sigenda kuddamu okuvumizibwa sigenda kuddamu kusisinkana bizibu bw'abanga abawangudde abasigadde mba sijja kuddamu kusisinkana bizibu byemusinkana sigadde mumba ku lugendo lwabwe nange mba ngenze eri gye ngenda otandika olugendo olulala nga nayo nina pulaninga byayo okitegeera naye nange mbuuza ekibuzo nti gwe wali okubaganyizaamu ku birowoozo gweogambye ye bwankwatako naye gwe wali okubirizaamu ku birowoozo nti nze bwe mukwatako anti bo balowooza hizanitacho lwaki gwe olowooza nti ye yekka yakwatako nti kisobola kukwatako okutiisa nti okwo kwe yatuteekamu gundi namwasa agambye olaba atandise n'okupostinga obuwanga ebyo kati nno apostinga buwanga ng'abupostinga mu bifaananyi naye luli yabututeerangawo ku nguudo twabusangako tetwabusangako ffe waka ennyumba eyaffe twamala ebbanga nga tugisokola mu busokozi masasi kyatutwalira ebbanga nga tebagirinoveetinga ekimu ku byatusangawo okutujjukiza olutalo luno ffe kyatutwalira ebbanga bayirawo ennyumba yaffe awaka bagirinoveetinge bagambe nti kati babijjemu ebituli by'amasasi bazizemu endabirwamu bakole bati naye maama yali yagireka ng'agamba nti mujjukirirenga olutalo kugamba balina engeri gye baali bateeka mu bantu ekintu okubeetamya olutalo okubakyayisa olutalo whatever and it was the very intention as to why Museveni murdered those people in Luweero triangle ng'ayagala abantu abeetamiise kye bayita olutalo era abantu ebbanga ddene abafuzi emyaka 13 plus ng'abantu boogera ekigambo kino wano tukyasobola kudda mu lutalo n'abasajja abakulu mwalo tuzza mu mbeera eri gye twayitamu Katumba Wamala yavaayo n'agamba bwe muba mwagala tuddeyo mweri embeera tusobola ogiddayo yes Mr. Katumba Wamala you can choose to go back mweri embeera but this time round expect a more intelligent society if you choose that jukira we mwagendera mu lutalo almost a minute fraction of Ugandans knew had information about a gun. Olwaliro almost everyone knows a gun. So if you want to scare people with a gun, weerimba. Nabagambye nti nayogedde emisana wano yembagamba nti buli kintu kijja nga kirina ensonga era kirina advantage ne disadvantage. Kati mwami Museveni bino byamaze banga ng'atulugunya abantu. Akantu katono tija gasi. Dali kusatu abatambulizamu abasirikale. Bakuba abantu without a reason. Time has come that now Uganda abasinga bagubye. Nabagamba time ndakutuuka nga bakuba tija gasi nga abantu bakyadduka. Mundu kati bazikwata ku mudumu. Naye kati okakuba muntu nagalanga jajoli. Because even now people bamaze identifying nti nabakuba potiya gazi tebalina immunity kubo. Bwakakuba nga katandika bwe kati kakwate kazeeyo mubo nabo bennyini bajja kuwemi wabo kubanga tebajja na gadgets go wabalabye kabambala maski mwabalabye ko nti balina gundi ku maaso ndi bota abayingire
era nabo bajja kaaba nga ffe bwe tukaaba. Soon or later Ugandans will learn that the only difference between them and us is the fear. Fear yokka yekyataddewo demarcation between the two of us, the group. Otherwise, if we do away with our fear, they will lose their power. Mumbeera yonna. Wow, Singa mugoba okutya ne mukwegobako bwe pa ab'amaanyi ogagenda okukoma. Nabagambye tiriyo muntu w'amaanyi akwata kyakulwanyisa. Bwe tugenda okulwana maaka nenzija kubagana ebikonde kikonde ku kikonde nenkulaba ng'okwata ejjambiya kyezo oli munafu ebikonde obitidde. So if Museveni says he is training these people, let them put their guns aside. But usisinkane. Awo bagenda otegeerera okufumba we kutali kuwota. Yes, baganda bange banakyoto tukkirize tugaane nti obuwangazi bwa Mwami Museveni ne regimu ye ne system ye to attributing largely kufe kutaccessinga bwongo bwa kufe kituufu nzikiriziganya naawe ngomba oba twali tuddawo ebbanga ero lyonna banna. This Museveni, people are fearing Museveni, but Museveni is one person who is so scared to an extent you can even bring him to anything. Mbakala sanebwe tugamba nti kakati abantu mutandika okuwagira buli avaayo n'azina nga ali bwerere mu underwear. Museveni ajja kwambula underwear aziziniremu. Era singa Kyagulanyi abadde nga asobola okunaaba ensonyi n'akikola. And to challenge him, I think Museveni n'andawe yali agijjiramu ddala. Kubanga ajja kwagala okuchallenginga. Yefuula atalaba bintu bino naye ng'alaba always. Wotegerera nti agoberera social media okukamala. Yakeera ku makya n'asirituka n'agwa like any other person. You can miss a step. N'ogwa. Naye ng'omusajja omukulu kkiriza nti ogudde bakuyoolewo mpola mu bikonde bakola omuntu bw'akkuba ekikonde n'ogwa ku ttaka. The best thing olina okukkiriza n'obeera ku ttaka engumi eno n'ekutambula n'ekuyitamu kubanga engumi ekubye amasannyalaze n'ekuyitamu omubiri n'egubuna. Naye bw'oyagala okugichalenjinga nti ositukoolaga amaanyi ndi bulungi nkolwa ntya kakonda akalala newe kaba kanafu katya nga katono n'akakona n'akazza mu position ye nyini waava okukuba n'ogwa. Kkiriza oba gaana tosigala ku bbanga era oddamu n'ogwa. Kati singa Mwami Museveni ekigwonga ekyo ng'agudde nga tekyamunoga teyandikedde kutandika kudduka nadduka nakola pressure nakola mukaka sente ndi mulamu. Why would you do that? So vola ndife abantu waffe tulina ekintu kye twekkiririzaamu Ssaabasajja owaffe tebamuzinyisiza ku olizo si eno gojja ogamba nti vayo ogambe bwoti aveeyo akigambe no tebamuzinyisiza ku ntoli. Singa yali Museveni nga yatuusaawo ne bagamba mubise enkeera yandibadde atambula bigere okuva gye yandibadde ali okujja mpaka kalasi nkyali mulamu. Gulumaka tuwumbe sawa tugituuse. Bannange mweba nnyo obudde era mwebale kubeerako naye mujjukire nti kiseera kye tulimu twetaaga okusonda essente okuyimirizaawo struggle. Mujjukire omusajja gwe tulwanagana naye yalina banka yasoloza emisolo gy'abantu gye balina access gye balina n'emmundu ezibba kubanga tulina ne betuwulira be balumba ne babba naye ate era ababba balina emmundu kati ate fe abatalina mmundu. Ffe munnange tulina gwe wekka okusobola okusaamu ate nga kino kye tukola
tuteeka mu nsawo yakwenunula. Nabagamba emabegako ne mbagamba nti ffe ssente ze tukoze muntu oyo nga eriko n'amaziga g'okubonaabona kwaffe ne tugiteekayo mu struggle, eba n'omukisa. Eba n'omukisa era obuwanguzi bujja kubaawo nga tetunnaba kwapiiringira international communities ne bawewishers abalala bonna. Let us first do ekisinga obunene oba ekisinga obukulu nga tukikulembeza okukaaba kwaffe ne saddaaka abasoma eddiini mukimanyi nti okusaba kwonna bw'okukulembezaako saddaaka Mukama Katonda akwanukula. Ebyo bibaddewo mu ddiini zonna mubimanyi. Kati saddaaka eri struggle nga bwe tusaba Katonda atubeerere nga bunaakagabo. Mudamu Dai program fundraising zigenda mu maaso mu areas zonna zimuwangaaliramu. Please go and support. Tulekerawo okwetematemamu. Don't bring camps. The People Power Camp. The People Power Camp is a single camp. We should not put in differences. Let us act together. That is the only way we can win. Tuleme kubanga abasibe abalwanira obwakyaki. Tulwanire ekisumuzo ky'okuva mu kkomera mwe tuli. Tujja kukifuna nga tugasse maanyi gaffe. Tujja kukifuna nga tukola ebintu. Ekisinga obukulu mu byonna mukimanye nti abantu mu diaspora kali akakodi Museveni ke yali aleese okubabuzaabuza nti agenda kuteekayo okulonda mu diaspora tekugenda kubaayo. Wabula buli muntu w'oli kino tuno baluyita lwoya lwa munyindo. Bwe tuba twagala Uganda okuwona tuteekeddwa kukyekolera ffeffe nnyini. Tugende eka tunule Uganda nga tetutumye tugende tununule. Buli muntu wewandiise funa endagamuntu kubanga Uganda kuno tugenda ginunula for the first time mu mirembe. Mwe baganda baffe abakozesebwa abakwata mmundu mwe mukozesebwa mwani Museveni mwe kati line of defense gy'ayina mu kweyambisa okumenya amateeka. Naye mujjukire they are watching you. Bino tebikyalinga edda nti ojja kukola ebintu obule. Mulabe balukotana omuntu yamukubidde entungamu. But before he knew, videos were outside Uganda. Amateeka wegali niwankubadde tugenda kuba tulese Uganda empya. Waliwo amateeka ge tugenda okusooka okukkiriza gasooke gakole naddala ku mmwe ababadde bagateeka ku bannammwe. Olwaleero okutyobola eddembe ly'obuntu, okutulugunya omuntu, ossa omuntu oyina kubanga ovunaanibwanga gwe so singa ekitongole ky'amagye, singa ekitongole kya poliisi. So as you're doing it, remember there is time for you to carry your own cross. And justice is coming. Believe me or not, it won't stop and nothing is going to come in between us and change. We shall crack. As Museveni says he's going to crack us. We shall also crack any stumbling block between us and change. Mumbera yonna yonna jekinagiramu. Being intellectual or nakalulu or any other form chosen by that latter. Fetwagala bakakasa tugenda kwenunula. Tufeeyo twenunule. Wano Japan tulina fundraising buli awangalire Japan mani. Ennaku z'omwezi nga 26 tuli Aichiken Yatomi mu kisaawe. Mudye byangu ne byolina byonna alina kyosobola okukyotunda kam tujja kuba tukuwa otunde omudaalo ojja kufuna omudaalo otunde byotunda for as long as tussa mu struggle. Tufunako percentage eyingira mu struggle yaffe. N'abalala mugende muwagire. Bungereza bakola ekintu kyekimu, ne mu America bakola ekintu kyekimu, ne South Africa, walala yonna Canada, Denmark, Sweden, Norway, n'ebitundu ebirala bana baffe abali mu United Arab Emirates. There is another one organized in Saudi Arabia egenda kujja convention in Riyadh. Mugende muweere muwagire kubanga kyonna kye muwagira mukimanye nti kidda mu struggle yaffe.
ffe nyini ffe bananyini kiswango ffe tuteekeddwa okufaayo ku kono ogikuŋŋaanyiza ki obuyambi ab'ebweru be mulowoozaako batulowoozeeko luvannyuma. Finally, those abawangalira mu diaspora, let us pack our baggage tudde waka tugende twenunule. Ataneewandiisa weewandiise, ne bw'oba teweewandiisizza Katonda yakuwandiika. Tudde Uganda okuuma akalulu kaffe tujja kwewangula. Singa tunaayogera ffenna mu ddoozi nga tugamba nti twagala Uganda yaffe, ne bamuzibe bajja tulaba, ne bakiggala bajja tuwulira, ne bakasiru bajja kwatula. Otherwise nkwebaziza mukadde wange okunkyaza, ne bannakyoto mwenna mbeebaziza ne muli. Akumata 10 na Mpeera Mission 2021 Robert Kyagulanyi Ssentamu is our president. National Unity Platform everywhere. People power, our power. For God and my country. Ate awo nnyongerako tweyanzege mukulu Makanga, abalabi bo n'abayizi bo bakusiimye omulimu gw'okola oba omulimu gwe tukola ku Kyoto. Amina. Mubeere bulungi till we meet again. Era